muto wange payasi badde nkugumya nga nange wongumya kubanga temmanyi wano tugenda mu kibira naye kye nkusaba onyambe wondaba nga nkyamyemu ngeso talijja onkoonako mangu ne neetegula. Haya nilyoka tujja wanampijja mvubu ku njovu bino ebibiri buli kimu kabbiro ka kirala onoobawulira muzukulu Sengonzi Alvin tuli mu kibira kino ekibira si kyangu mulimu essota naye nkusaba bw'oliraba senza rutinze enkube ku mutwe. Aya abanyumidde nyumba de sinakyetegereza nakyetegereza njovu ku nvubu envubu kekabbiro k'enjovu enjovu kekabbiro k'envubu onoobawulira kakati ne tulyoka tukutuusi. Aya omuto kati agenda kuba mubala era tugenderewo. Kati tuwagala okumanya omuto omubala agumanya nakati yesos kuba omubala era omuzindalo gumuli mu maaso. Basawo ne bannyabo amanya nze tebusweke payas nga neddira lugave omubala gwaffe guvuga nti lwandugwa lwa katende bwabirya bwawoza serukulu lengejja simanyi lunangwira bwompaka walaako ng'ebbanja liwedde. Kituufu tebusweka agukubye gwegwo gwennyini situjja kulwawo ate n'omwana endukusa ya nampijja nayo neekuba ogwayo. Basawo ne bannyabo amanya nze Sengonzi Alvin neddira nnyange omubala gwaffe guvuga nti bampa omugo newerekeze nkyambadde mulimu engo. Otyo omuntu giwabalingirizaako era oluba okumala obbalingirizaako tukuba ekituwa kya Buganda awo nezinoonya obukongovule gwandibanga gukawogo ogwakula ne guwola gwe gugudde mu maaso g'omuwulu kale tuneetwala enkejje ku butta mbaniriza ekiro kino. Banka ekugambye nti nno we twogerera eri mukuzza bujja akawunti z'abakasitoma baayo gwe wennanga olina akawunti mu KCB banka bakugamba nti okuzza obujja akawunti kugenda mu maaso kaakati gendako ewali ettabi lya KCB bank oba agenda ku kibanja kyabwe www.ugi.kcbgroup.com kwokojja kusangako foomu gy'ogenda okujjuliza okwo bumala okugijjuza ogiweereze ku email eno customerinfo@gmail.kcb-group.com giweereze ku customerinfo@ugi.kcb-group.com bwe kitabo ekyo osobola n'okwata essimu n'obakubirako n'omanya engeri gy'okikolamu ekira kweyo kuba ku 0800 3MM4MM ngambye 0800 3MM4MM. Aya tutandise mwana muwala Nakintu Nakate manyi Nakate Aneti Nakate Aneti anyiriride olukontana lw'olwaleero tuli mu katundu Masuka Aneti. Yes sir. Otyo mukumasuka tugambye bwetu ti mukumasuka tugambye bwetu ti Nakate na Majisebo mukumasuka tugambye bwetu ti obwakabaka bwawulwamu emitendere ebiri. Yes sir. Oluse lwa Kintu n'oluse lwani n'olwatonda n'olwatonda akamuno kafuna lamuzi obubiri jangu ku bubiri tugende wano. Yes sir. Mu mmere emisumaali kyeki gyeminwe gy'amatooke egitaliimu wadde wadde neenva nga bagifumbye minwe meereere kale obubiri obufunye genda ku masse kale lamusa lamusa n'obusa tutulabe. Yes sir. Emmotoka ebeera na muvuzi ate eryato liba na museeyeeya obwo ne bugaana ne tunolamuzi obuddako jangu ku buddako wano tulabe. Yes sir. Ogenda kumbuulira omwana omuto omwana omuto. Yes sir.
bwe bamukola buli kimu n'alemererwa okutambula abaganda bagamba nti abadde ki akonzibye tebuganyimu wawo ogamba buganyimu tugenda olabuzo azingamye kakati obufunye genda kumbe yanza sebo kale noja eno omaleyo oludda luno yes sebo omuchala president wa Tanzania aliko kati muchala yes sebo ono ye muchala yasoka okukonolobwa president mu mawanga ga East Africa yes sebo wagobo ogwa buvanjuba bwa Africa okonolobwa president kozi yali adirirani mu bigere Omwami John, omugenzi John Pombe Magufuli. Kale, nobu marayo omu... Masse. Yango marireyo wane wange. Yesebo. Ogenda kumbulira. Yesebo. Ekikola kyekitoke okuzaala ebitoke ebirala kiyitibwa kitya? Okusa. Nedda. Obuganyimu. Takoze bubi nnyo asana engalo mwana muwalono ne tuwanguyirawo nampija atulimu tano era okutemya n'engula ne tuba tumulina nampija nampija wampa sebo muba kabaka ba Buganda yes sebo muba kabaka ba Buganda kabaka ki yayitibwako oba alina erinnya ly'omulwanya muli Sebo oyo Nakibinge. Nakibinge akamu okalina lamuzi obubiri. Masse sebo. Obubiri bubuno. Esebo. Mumere lusumba chichi. Lusumba sebo eba nkota etoke nene obulungi. Obufunyo obubiri genda. Neyanze gesebo. Kale funa nobusa tutulabe. Yesebo. Omuntu afudde dirwa yitibwa omuduli. Oba omuduli guba mulambo gwangerichi. Omuduli Sebo gusobola okubeera omulambo gw'omuntu nga afiiridde mu bikolwa ebibi. Mu bikolwa ebibi. Esebo. Obulina obubonero. Neyanze egesebo. Jangu ofunene buno. Esebo. Omuzadde bw'akeera kumakya okuwuuba omwana ku musulo. Esebo. Buli lunaku makulu ki? Sebo aba agezaako omwana oyo asobole okutambula kuba aba yazingama. Obufunye genda. Neyanze egesebo. Otyo. Magufuli. President Magufuli. Yesebo. Yewunyisa banne bwe bali mu kitundu kino eky'obuvanjuba bwa Africa mu biseera bya COVID. Yesebo. Abalala bye bakola ye Magufuli si yabikola. Yesebo. Bye yabakola ngaki. Sebo teyateekawo quarantine. Teyateekawo quarantine. Neyanze egesebo. Obubonero n'obumalayo mukaaga. Neyanze egesebo. Jangu wange butaano jangu mukaaga wano. Yesebo. Akatoka akasemba yakakonera ku nkota y'ettooke ke kayitibwa katya? Sebo osobola okayita kiremya. Omukaaga ogufu. Neyanze egesebo. Batunka era bagigen twabagambye omukabiro ka mulala nvubu ku njovu njovu ku nvubu onobiwulira enjovu mugenda kubanga muzira bamuzota buliro envubu mugenda kuba muzota buliro nga tuli mu Action Falls olunaku lwanca lwe tugonobona tugende oba nedda bwe buyimbo obwo mwabuyimbanga mu primary naye kati okuva olugwe n'okonziba wakonerayo wakonerayo tomanyi na bigenda maaso ojagenda bwotyo paka ensirwe negenda ngekukulu gusa mpola mpola tunagenda okusanganga otera obudde bwo bweddembe okuyitako n'olambula ne kubijja mu mbeera bwetyo obulamu olwo bugenda bukusalako mpola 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 fesituliiwaawo enkyasi tuliiwo tugenda okwolekera okulambula ensi Katonda gye yatonda n'atugamba ensi mugifuge ngibatondedde yonna yammwe eyo gy'otusanga ne bwona otunoonya otya olunaku lw'enkya olw'omukaaga olwa sande olwa mande tojja tutasanga ku ttaka lya wano olunaku olwabbalaza tugenda kubeera nga tulambula ebiyiriro byamaziga Nayire engeri omugaji kukulukota okwolekera ensi ya Egypti tugenda kuba bantu gaseeyeyezaako kati bwe mbyogera ebyo n'oyagala mbw'oyanguwe osasule naawe otwegatteko very sorry budde bwagenze dda tokyasobola twegattako ne bwoba oyina bukadde bumeka kaakati aya ne tulyoka tunona abato abato nabo batandika okumasukirawo nga Katani. Katufuna abato okutandika n'olunaku lw'enkya basibo ne banyabo radio simba ekolezezaamu labika koko simba obudde bonnawo ogenda otuukira otusuuleko ogaba ebyambalo banno bavaziire naawe beera omu ku abo mu kiseera kino ekikolo ekyo bona okikola ng'ate December tuli mu mwezi gwa kugabana na bannaffe ogenda kumalako omwaka nga weebaziza naawe okozeeko saddaaka mu ngeri yo ekyambalo situtoleeta lwakuba ebyambalo bikuyitiriddeko oleeta lwakuba okirabye nti oyagala obereko omuntu
gwe yambaza ku sekukuru eno omwambalize kungule final ya Lubogola Simba nawo gende oberenga nawo baddeyo ne kungule nga oli musanyufu nti ekyambalo kyange oba ebyambalo byange bitwaliddwa abantu basatu bagenda kusanyuka ku lwange. Otyo omuto anjisebo omuto ani gwe tuli naye Tebuswe kepaya somizi kutrust Academy Junior School. Otyo. Omuyizi. Anjisebo. Wanaogenda kuda muntu chitufu oba si chitufu. Oulide. Yes sir. Oda muntu chitufu oba si chitufu. Bwetuba tukuba omubala ku ngoma tukoze sangalo. Bwetuba tukuba omubala ku ngoma tukoze sangalo. Si chitufu. Kala akamu n'okafuna. Yanguko bubiri tugende. Yes sir. Omuddo ogutambulira ku mazzi naddala ku nzizi guyitibwa gutya? Kitengeja sir. Obubiri obufunye genda. Webale nnyo omuto. Weyongere yeno tulabe. Yes sir. Weyongere yeno tulabe. Amabere gayonsa. Yes sir. Atenda nezikola ki? Nezizala. Busatu obulina. Yangu kubona. Yes sir. Yangu kubona. Omubisi ogutanatekebwa mazzi mu Buganda baguyita batya? Guwedde okusogola naye tebanateeka mu mazzi. Mbuguni tanagenda yu mumbere nge tanatukayo tanatukayo omwana avuganyizako mungule basibo ne banyabo abera tachali ku mutendera gwe gumuna bana banne speed kwa balowoleza ya waguru nyo otyo kale bulivuganye lamuza buno omuto. Yes sir. Lamuza buno febwe tuti bwetwayiga olulimi. Yes sir. Namwe singabwe muluyize mwandibadde balungi nnyo mu lulimi. Fe twaluyiga tukocha. Twagambanga nti koyi. Dia. Otyo. Nyina mukazi wange buli waita alekawe kubo. Ekovu. N'obufuna butaali. Oyanziza nnyo. Jangu ku mukaga wano tube. Yes sir. Mu byowulira abanyumya. Yes, bwe boogera ku binyonkondo baba boogera ku muntu ki? Ku muntu alina amannya amanene. Amannyo. Ye kamiswa. Ku muntu alina amannyo amanene nga mawanvu. Kale. Naye nga mu buyiiya sipiidi nnyo kwakoledde okulabika ng'agwa mu bufu bwa binyonkondo abadde ku sipiidi. Abaana bali wansi w'emyaka 12 toyinza kusiba abaana bano nga bali mu action ku Nimrod Hotel final zengule abantu mugenda basimula tukubiriza abantu abakulu muteeketeeke okulabika mugenda okujja n'abaana. Abaana tugenda batekeratekera ekisaawe e Luweero. Tugenda batekeratekera ekisaawe abaana baakadda. Banaluwero mwali mulabyeko kubanga eyo situlinga abanyoma Luweero ne tolabanga ko kisaawe kitegekeddwa nga kijjudde bouncing castles z'abaana bagenda kuzannya mu nzannya gye batazannyangako ekisaawe kiri eri bunaayira kati omwana ojja kubanga wazze nabo ne meidi oyise naye okidde kubanga ate meidi ayina okuyita mu katimba akalubogola Simba okulonda olugoyi ye meidi n'alusubwa. Meidi tayinza kulusubwa au kuvaazira. Kakati yebo anavaa kuvaazira ateko kwetegereza abana nga bazannya. Brenda ndoza abana ba meidi nabe bisere bisingo inzo musanganga ekyesubo bouncing kaso y'abaana ab'emyaka ebiri ogenda musanga naye mwali. Kubanga abaina atera n'okubabugiza ate naye bimunyumira. Naye ezigenda okubeerayo zigenda kubeera nga zaawula emyaka lindirira tugenda kubulira naye kakati nga kyetuliko buli muzadde ng'oli mu bulemeezi. Naddala uwo mbulemezi nakasongola teekateeka nti olunaku lwa 8 December wano situliiwo ate ffenna taata maama n'abaana ffenna tuli ku final yangule Bulemezi Simba kyetukoledde munaasigala mu kinyumi yako aya ne tunona mwana mulenzi Sengonzi Alvin wanjisebe kale nawe ne tukutandika Sengonzi. Sengonzi. Wanji sebu. Nawe wano odamu nti kitufu oba si kitufu. Yes sebu. Bwetuba tuziika omuntu afudde mu Buganda wano tukuba omubala.
Chitufu. Botuba tuzi kwa muntu wa fude, tuzi kubwa mubala kungoma. Chitufu. Akwadeka gana la muzi obubiri? Yangu kububiri wanatugende. Waliwo obuko obutono obuduga obubera ku mazzi naddala mu nzizi. Buyitibwa butya? Enziziri. Obubiri bw'obufunye genda ku busatu. Otyo. Lamuza obusatu buno tulabe. Yes sebu. Tuweyo akabonero kamu kwe tulabira obudde bw'ekikome. Akabonero kamu. Kwe tulabira obudde bw'ekikome. Enkuba ekwata. Ekira kyenkuba kikwata naye nga enkuba eringa egenda okutonya naye nga tegenda kutonya. Enkuba eringa egenda okutonya. Kale bufune obusatu okwata nga kibayita akabonero naye busatu bufune. Mayanza nyosu. Jangu wano. Yes. Ogenda kumbulira. Kirime ekyabaganda kye bakozesa okussa ku mubisi ogusogoleddwa gufuuka omwenge. Omuwemba. Aha, obufunye genda kubulala. Kale ramuza buno obutano tulabe. Yes sir. Febwetu tibwe twayigo lulimi namwe tubakubiriza mu lutandike bwe mutimu jadunyumirwa nnyo Luganda. Yes sir. Twagambanga nti koyi koyi. Dia. Kakulumbala kalipa. Nga kabere ko msajja kuchifuba. Obulina butano nobera ngo bumazeyo. Mhm. Yangu kumukaga. Yes sir. Omuntu waweko omwana. Yes sir. Bwamujja yo tugamba nti akoze eki? Bwaba amussa ku mugongo tugamba nti aweese oba aweeka. Bwaba amujja yo tugamba nti akoze eki? Ne bugana. Nasirika omuto. Sawa, zole kiloku Uganda Revenue Authority tulina yonyo mungule eranga ekugamba terina fefe kane nawe erinawe omusubuzi wena wena ngo musoro gwali gwa kuzimba gatanako gwa kuyitirirako chikulese nokubera ngo likukuduka duka ogwe wale emisinde tojja jimaza musoro tijija kusasulira musoro naye okumala akabanga kakati URA ebadde erangirira ekisonyiwo eri abo abatubidde mu mabanja g'omusolo amabanja gano nga ojia zawerere na kuzo mwezi asatu juni omwezi omwako gwa 2023 boba wali otubidde mabanja amabanja ago gawera bwegate kubanga URA akuteeka kone ngasi atena amagoba oluvanyuma lw'okulemerera okusasula omusolo mu budde kakati URA kugamba etya nti akuba uwa akuba obumbe ngalo nti betegereza ne balaba kigwanidde okubaddiramu bwe batyo ne baganti ngono vayono ya no lago wetefutefu bo kusasula omusolo nge nakuzo mweza asatu munu munti zina sukao December omwaka guno bagenda kusonyiwa engasi na magoba bibali ba kubinikako obabi bali ba kutekako osasule musolo gokago waliotekedde okusasula mu nga tibana kutekako ebyo kozeso mukisa guno nga omwezi guno ogwa November atene December tijinagwako beba kutusa aka katundu kano otyo mukatundu kano mukaka senti muuliriza bulungi ngendo bagamba yes, ate oluvanyuma lw'okiwuliriza mubere nga musobola okudda mu kye nnaabuuza abantu baffe tubajjukiza abantu baffe katubajjukize kino nti omuntu buli lwe weewandiisa ne URA n'ofuna kye tuyita tini namba oba olina okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno oba olina okukuuma ebiwandiiko oba olina okuteekateeka n'okussaamu enkola ya bizinensi yo engeri gy'ekolamu kye bayita returns obeera olina okusasula omusolo buli lw'onoobeera bino nga tobikoze ng'osirise busirisi URA tekijja girobera kuweereza bubaka obw'omugirano naddala ku ssimu yo ebeere bukuweereza ng'akabonero akalaga nti erina kyekusuubira okuba ng'okoze naye tonnakikola mu byebadde kusuubira okuba ng'okoze ekusuubira okubeera nti wabawa returns zo nti abange okuva omwezi guno n'okutuuka wano mbadde nkoze bwe nti saakola magoba ekyo kyebeera eyagala naye si kusirika busirisi ebeera bw'oba tolaze ekyo ebeera ekusuubira okubeera nti nno walabiseeko mu bitabo byayo nti nasasudde omusolo bw'otokikole ejja sigala nga ekuweereza obubaka obw'omugirano ng'ekujjukiza okusasula omusolo kale akabuuzo ne kabeera bwe kati
Tubu uzani? Nakate Anet Mtamegu. Kali nakate Anet. Wanji sebo. Omuntu buliro ye wandisa ne URA. Yes sir. Buliro ye wandisa URA. Afuna chi ekitegeeza nti atekeddwa okutandika okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Afuna tini namba. Afuna tini namba. Obubonero busatu. Mbuweleza ku mama sekande na bulagala. Netuja ewa nampija. Wampa katikiro wengule. Obuta kuuma biwandiiko. Yes sebo. Kinafuya kitya empa y'omusolo? Omuntu waba takuumye biwandiiko bye bulungi. Aba URA we banajja ne bamusaba engeri gy'abadde akolamu. Kale ebitabo bye engeri gy'azze akolamu nga tayina aba asobola okusasula omusolo. Aba URA we bajja ne basanga nti takuumye bulungi bitabo bye era tayina kiraga nti n'oba abadde awo omusolo. Kijjamu viirako n'okusasula omusolo gwe yandibadde tasasula. Obubonero genda bufuna naye lwakuba nti oyise wala nnyo ng'onnyonnyola ekintu ekyangu. Nti obutakuuma bitabo gwe kennyini bijja kukaluubiriza okumanya olwo URA bwenejja n'ekuteebereza buteebereza ku nnyingizaayo nga tolinako osinziraga nti abanga ennyingiza yange eri bweti. Wewawo neyanze egesebo. Aya netulyoka tujja ewa Nakate. Nakate Anet Mutamegwa. Mutamegwa tweyongerayo? Yesebo. Tuli mu sula nnonde kakati wano wegenderezeewo. Yesebo. Endagwano y'olwenda? Yesebo. Yali wakati w'obwakabaka bwa Buganda nachi? Nani? N'Abangereza sebo. N'Abangereza. Ogamba nti ne gavumenti ya Bungereza. Ne gavumenti ya Bungereza sebo. Obe ya Queen. Obubonero busatu. Mbweyanza nyo sebo. Nampija. Wampa katikiro wengule. Mumasaza ga Buganda. Yes sebo. Mulirimu eririmu obwetwaze atobusukuluma ku masaza amalala. Mumasaza ga Buganda. Yes sebo. Mulimu esaza. Eririmu obwetwaze obwalyo ku bwalyo obusukuluma ate ku masaza amalala. Yes sebo. Saza kirino. Sebo saza lye kochi. Esaza lye kochi obubonero busatu. Neyanze egesebo. Guno nno omuzannyo mulungi nnyo oyinza ogunyooma naye abakyala bali wano batwalagana onoobawulira bw'obageraageranya n'abaami engeri gye badde baabika. Nakate. Wanji sebo. Tuweyo ebintu bina byetusaako kye tuyita oluyina oba olumanyi. Ebintu bina byetusobola okuteekako oluyina. Ebintu bina ebyenjawulo. Sebo oluyina tusobola oddusa ku kita ekigenda ku buko. Ekita. Sebo oluyina tusobola oddusa ku muwumbo gw'emmere. Omuwumbo gw'emmere. Sebo oluyina tusobola oddusa sebo n'abasezi basobola okulwesiba. Abasezi engeri gye siri musezi wesanga balina gye balusibira gye simanyi katulukirize kale abo basatu tuleete ekyokuna tulabe. Sebo oluyina basobola n'oddusibwa ku ndeku. Endeku ndeku ki? Endeku egenda ku buko. Byonna bibadde bituufu wali naye ekyomusezi nkigaanyi. Ekyomusezi. Okujjako nga waliwo bannanga omusezi eruuyi eyo asobola otukubira n'akiwaako obujulizi nti gye omwana muwa akabonero ke kubanga ffe abasezi ffe tukugamba. Toluyina lubeera lumu ku ebyo. Sebo oluyina tusobola oddusa mu kibbo nga tugenda otuzaamu omuwumbo gw'emmere. Atolo tiruba luyina. Nampija omulonda. Anyongereze ku byatandika. Leeta ku bibyo. Gw'ogambuga nti mulonda ojjuze bina.
Kakati nja soke era kuchia soke deko. Entamu. Omchala buwasani kateka koru ina. Mm-hmm. Chita chituali wakuvoko. Mm-hmm. Chisibuwa moru ina. Mm-hmm. Ne nkoko. Ewewo muko. Nkoko. Yes, sebo. Hey. Sibibuwa moru ina retu itorukete. Mm-hmm. Nende kuye njini. Baji siba moru ina. Mm-hmm. Yes, sebo. Ojia kafuna. Neyanze egesebo. Na yesinga mwana mwala na katumifocho msezi wagambi omuzinyi. Kwanga omuzinyi abana nga dala bato. Mwenda mujukira. Nga situ nagenda kuchisenso. Vo abato basokera kuluina luandagara. Era leba sensula ni baberanga mazina bagatani kidao. Mungeri yabo. Kale nampi jatuli uo. Wampa katikilo wengule. Netubuza. Esebo. Tuweyo ebimera bisatu. Ebiba na majimbi. Ebimera bisatu. Ebiba na majimbi. Sebo, nja soke la kubisagazi. Ebisagazi, obe muri. Nadala anga bito. Yes, sebo. Mm-hmm. Sebo, nebi kajyo biba na majimbi. Nebi kajyo biba na majimbi. Mm-hmm. Sebo, waliwo ne chetuita chidongo ne no mwenyango mwenyango agogo tugaba majimbi sebo na majimbi agasere sere taba na majimbi nakatomulonda nawo juzo sebo waliwo neguno omuddo ogusiwa baguyita ludigido nolalira netugenda omulonze nedasebo irwachi to mulonze nampi jalwachi ogenze muzi ludigido nga waliwo omuddo gwa chuchu nga waliwo chuchu kumpya ononya ludigido no nyaludigido kale koja at sesota alabike esota lirumbe wonna esota litema mukontanyi yegendereze telikubojja bwelikubojja telivumulwa telivumulwa yegendereze riva wa mutuju tugende ogena kumbulira enkofu enyingi ziyitibwa zitya Sebe nkofe nyingi zisobola okuyitibwa emizima. Ebye keteya. Mhm. Kati sotolis. Mukusotati batasa. Mhm. Olwe birevu byenkofu biyitibwa bitya. Tembere. Aha. Nawe sotolis. Neyanze kisebe. Aya omuntu junazako KCB banka yekutusako engule erange kutegeza okuza obujja account za ba customer kugenda maso kuba ku simu 0800 3MM4MM ngambye 0800 3MM4MM akatundu kana tukakuweleza chitonsa Alex waditi sola na CCTV camera owange go yamalirize nyumba yo erosa zewo no mwaka guno kukuita ku nyumba tujiyingido mubia kwe kwa sama sanyalazi ngama sanyalazi gota mbura na goku diti sola jegali tugende ogenda kumbu ulida yes sebo elinyali ngome ye mitu ebidi ngetu ngajitu deku ntobo imu yes sebo kubiru wako umubala ngome ye itibwa itia elagu kubiru wa mchikachi sebo ngome ye itibwa kaulugumo Era gukubwako mubala gwabo gwabalangira nabambejja. Mulonda nampija edite. Gukubwako. Ekuwako omubala gwabo obutikosebo. Nedda. Omulonda. Mulonda sebo. Mulonde tulabe. Kakati omuntu juwengule engome eyo eyitibwa kadagado era ebeera eyekika. Echembogo
Akabonero kalamba. Neyanze ege sebo. Kati kino kize uwo. Yes sebo. Nabali akabiro. Kachi kachi era kabakachi. Sebo nabali akabiro kachi ka eche nyonye ndisa. Era nako kaba kanyonyi. Obubonero busatu. Neyanze ege sebo. Zayo muzindalo. Uliriza. Bano baze ngera mwetumuina bawagizi. Nomu nomu. Nga situba ulira. Aba wagizi nga situba ulira abwe muwaga. Mumulinga nga baze murumbe. Bale. Baze banalero. Ne muta sobala na kuamira. Mfobada situma ina kumayantu we muli muruja. Kale tuba aniriza. Gende. Yes sebo. Enkuyege ziko lebibo. Kubiswa mwana watu mubibone mumera mu obutiko ebibo enkuyege byezikola zibikola muki ebibe enkuyege zebikola zibikola mutaka lya kiswa sebo Ochai nayo mulundi zibikola mu zibikola mu okuva mu nsana afusebo nedda omulonda sikeka kasasebo ebibo enkuyege zibikola mu biti bitititi muzikola ebibo tugende uwo yesebo abali obutiko bogera chiko katikonde kuya mukungu sebo baga bambu bokalya osulo okulungutana Neda. Neda. Ndeku ya mkungu. Sebo ogenda okukajja. Tebaka atu ukiriza. Neda. Omulonda. Sebo. Nawe tomulonda. Katinkuwa deyo gusembayo. Katiko kenjini saa kategide. Katiko baka itandeku ya mkungu. Katiko vado damuji. Ndeku ya mkungu. Tugende. Tugende sebo. Kakati, akati kako ndeku ya mkungu kekamuku butiko obutwa. Era abaganda tebakalia. Esotali lumbe owenvubu nampija. Kuba yefu nyisizo obubonero wano. Esota litema mukontanyi. Yegendeleze telikuboja. Gwelikuboja telivumulwa. Liegendereze nampija. Yes, sebo. Esaza lya Kampala mu masaza ga Buganda. Esaza lya Kampala. Oba esaza omusangibwa Kampala. Liesaza lya Kyaddondo. Yes, sebo. Mu masaza ga Buganda mulimu esaza Kyaddondo. Era mwe musangibwa Kampala. Yes sebo. Ne waliwo ne mu bika by'Abaganda omukulu w'ekika ng'ekika ekyo omukulu waakyo ye Kyaddondo. Yes sebo. Kika ki? Ekika eky'envuma. Ekika eky'envuma obubonero Neyanze Katundu nkakuwerezaako omutaka Mbuga Eramula ne mukyala wo Diana Mbuga Eramula mwebale okugoberera. Foto. Tugenda wani? Kwa Tebusweke Pius. Tebusweke Pius. Wanji sebo. Ogenda kumbulira? Yes sebo. Mubikabi ya Buganda. Muziro chigwe bagama anti guo. Okujia kwa ago gugwa bugwi. Muziro gwensenene sebo. Obubone robu satu. Mbwe anziza nyo sebo. Uweleza walio muzindalo. Yes sebo. Uliriza? Yes sebo. Muziro chigwe mubikabi ya Buganda. Yes sebo. Ogukole bwamu egobe. Empindi. Obubonero busatu. Boyaza nnyo sebo. Zayo muzindalo. Enkoko enkazi etennazaalako ng'etandika butandisa okubiika yeeyitibwa etya? Enseera sebo. Obubonero busatu. Mbwerezaako maama seeka. Tugende. Yes sebo. Enkoko enkazi eyali ezaddeko yo eyitibwa etya?
ekisonga. Kale, obubonero busatu. Boyanza nyo sebo. Tugende. Uliriza. Yes sebo. Kino kisoko. Omusajja bamutaddeko obunyogoga. Bamukoze eki? Abadde mulwadde ne bamutwala ku chupa. Nedda. Kwato mzindalo. Baba mutadde ku mpingu. Baba mutadde ku mpingu. Akabonero kalamba. Kenza nyo sebo. Obunyogoga. Kabiswa msajja nyo. Ayangu aloleza ku speed. Uliriza sebo. Yes sebo. Uliriza sebo. Yamuyisizaamu amaaso. Ya aba ya mukoze eki? Aba tugezenga bategese ekintu natuuka eri namulabisa. Okuyisa muntu amaaso. Abeera muvumi. Nedda. Omulonda. Amaaso. Kabiso amulonda. Kwata tulabe kabiso. Tebusweke. Epaya singezaako. Abanga abadde amuyombesa n'amuddamu. Kati ekyo nkibalekedde mujja kiddamu eyo. Tuzeeko mubato. Obamaliriza. Tukutuusaako Bannaluweero Bulemeezi. Batugamba mu Bulemeezi azingiramu districts nyingi, azingiramu ye Nakaseke, azingiramu ye Luweero, azingiramu Nakasongola, ezo zonna district Nakasongola tuba tugenze mu Bululi. Naye Bulemeezi eno Great Triangle n'ebitundu byonna ebiriraanyeewo. Mu tubagambye obudde bukyali, buli omu olina obudde obuteekateeka. Tubagambye omuntu omukulu ziribeera siringisa 1,000, ate omwana omuto ziribeera siringisa 15,000. N'ekyo kitono nnyo ku kyogenda okulaba. Eno eyitibwa World Cup ya lulimi n'okumanya. Omutwe nga gwegwokka ogweyimirira omuntu ku lunaku olwo. Omuntu ye ne bw'abanga tagenda kujja n'atuweereza omutwe gwe, ffe abeera atumaze bumazi, situlinaako obuzibu kye tuba tumubanja. Kakati tukugamba tutya? Nti Kampala ali mu kuteekateeka era Simba eri mu kukoowoola abawagizi baffe mwenna mututuuseeko ebyambalo gaba ebyambalo bannaffe bavaaziire e Luweero. Nene Luweero tugenda kugira mu sizoni y'ennaanansi ng'ekyali bulungi nnyo. Enteekateeka waliwo abaŋŋambye abaagala otusalako ne pickup ya nnaanansi ennamba, ate nga nnaanansi buli muntu agenda kuba nga nnaanansi ngira bwereere. Naye ku nnaanansi ngano za kujja kubeera nnyo ku bana abavudde wabweru wa Bulemeezi, nga namwe yengeri gye mwanirizaamu abantu abayingidde Bulemeezi. Bulemeezi Simba ye yagirangirira ng'ekibuga ky'ennaanansi mu nsi yonna, the pineapple city of Uganda. Akati buli lwe tujja bana Bulemeezi tubagenda kwerabira ekyo era tuba tuzze okunnyikiza ekyo. Luliba olwo ensi nekkiriza nti Simba yegunjawo ebintu era ebintu ebyo ne bibeera nga bifuuse byaluberera era nkalakalira. Otyo omuto. Anjisebo. Simanyi lwakiri erinnya lya Tebusweke limfaananiramu erya Kabiswa. Otyo. Kale Tebusweke. Anjisebo. Buganda eyina ebika byeyita binnansangwa. Yes sir. Buganda erina ebika byeyita binnansangwa. Mpaayo bibiri byokka nkuwa obubonero. Tebusweke tayanukudde wadde n'ekimu. Omuyizi kakulonde Tebusweke okakase nti mulimu buzito bwe bumu naye. Olugave n'ennyange. Olugave n'ennyonyi. N'ennyonyi ennyange. Akabonero kalamba. Nkeyanza nnyo sebu. Otyo tuliwo? Yes sebu. Kintu ye Kabaka wa Buganda omubereberye mu luse olw'okubiri. Yes sebu. Naye gwe bwe muwulira boogera bagamba nti Kintu ono yabeeranga luddawo.
tayanukudde omuto tebusweke aganide utajja mulonda kale bomba mudayo mugenda kubuza abantu abakulu nti kintu ayogerwako mu luseruno nga yekabaka wa Buganda oluberebere mu luseruno yabeeranga luddawa oto tuliwo yesebo tebusweke wanjisebo bwoba wali obulidde ku bugambo buno yesebo bwoba babwaziika batera okwogera ku kye bayita looti olowooza baabategeeza ki bazirire mukosebo mu kuziika mu Buganda wano waliwo kye bayita looti olowooza kiba kitegeeza ki ebantaana se ebantaana ate ne muno ne muno nalabikanga tamulonze looti abakulu munyonyole abato ate ne bano banaba bavaawo abakulu baabwe bajja kuba nga babategeeza looti kiki tuli mu bigambo byoggwe ku lulwo olisinga akubuuziza okunyonyola kasikonda kyeki kasikonda kwekubagana kw'olubuto lw'omuntu omulundi gumu nekumala obutikitiki oba eddakiika nekumala nekuddamu okubagana kw'olubuto yesebo omulundi gumu nekumala nekuddamu Yes. Abatuliza mwekanye omwana bwannyonnyola kasikonda kwekubagana kw'olubuto omulundi gumu oba ebiri nekumala nekuddamu katulabe tebusweke gwe baba bakubuuziza kasikonda oyinza kukanyonnyola otya kwata omuzindaalo tulabe bwe bulwadde obukwata ng'oba omuntu akwogerako notandika okwesika bwe bulwadde obukwata ng'oba omuntu akwogerako notandika okwesika basebo munyumirwe nnyo omanye abato omungula ekye tusinga obbaagalako yenyinyonyola yaabwe kati laba enjawulo wakati waabo buli omu annyonnyola oli agamba olubuto okubagana ne luyisawo eddakiika ng'emu ne luddamu ate wano omuto bwe bulwadde obukwata omuntu ng'omuntu yeesika nga bamwogeddeko ne yeesika kugundi naye ndowooza akabonero kankawe tebuusweke kubanga mu buto ffenna twakula tumanyi nti akasikonda wabaawo akwogerako wabaawo akwogerako ate nookunywa amazzi kwali kweno ffe waffe ebuddu wasobola ng'okumenya abantu nga mwenda osooka n'omenya aga nti mu kumenya oyinza okukakana nga omutuuseeko asangiddwa ng'akwogerako era woomutuukirako kaba kawona ekyo bwe kigaana omira amalusu emirundi mwenda akitegedde ge magezi g'abajjajja faago aya tuwongere ekisembayo tebuusweke wanjisebo kaakati otubuulira wano yesebo olugoye wulira yes. olugoye lwe yazaayambadde lwabadde mu langi myufu olugoye lwe yazaayambadde lwabadde mu langi myufu kozesaayo ebigambo ebibyo ebinyonyola olugoye lwe yazaayambadde nga tokozesezza langi myufu mu bufunze ti erangi emyufu oba togiyise erangi emyufu oyinza kiyita ki ekirala olugoye lwe yazayambadde tebusweke agenda natunulamu wano entunula ngeringanga nga nti omukazi yeyandeeta mungule yankola bubi otyo omuyizi kale nga tokozeseza langi myufu oyinza kunyonyola otya naye era nga nakyo ojja kumaliriza onyonyodde langi emyufu nti olugoye lwe yazayambadde yazayambadde olugoye nga lulina langi ey'omusaayi
nga luli mu langi ey'omusaayi. Mm-hmm. Akabonero kalamba. Keyanza nnyo ssebo. Otyo. Yes, ssebo. Netumaliriza naawe. Yes, ssebo. Netubuuza. Yes, ssebo. Ono ye ate n'agamba. Yes, ssebo. Nti olugoye lwe lwabadde mu langi ya kiragala omutangaavu. Lwabadde mu langi ya kiragala omutangaavu. Bw'oba otokozesezza kigambo kiragala omutangaavu, kigambo kye kirala ky'oyinza okukozesa nga kitegeeza kye kimu. Yadde ayambadde olugoye nga lulina langi ey'ekikoola. Nga lulina langi ey'ekikoola. Langi ey'ekikoola? Yes, sir. Kale tujja kuwa busatu. Lweyanze nnyo si. Hey. Omutujo. Kwazi guwa bamaliriza. Hey, tweyongereyo bweyongezi tuzzeeko buzza. Sio message spices 46. Ziwe muliwe muliwa bweru. Jebali bagoberera. Webali bagoberera. Otyo. Kale ne tugamba nakate tuli uwo. Munnabulemezi ssebo. Munnabulemezi. Yes, ssebo. Kale. Munnabulemezi ne tugamba bwetu. Yes, ssebo. Ne tugamba. Fa mukoyiga olulimi twaluyiga bwe tuti. Yes, ssebo. Twagamba nga nti koyikoyi. Dia. Aha. Nti kasolo ki akali omuddo nga tekalina musaayi? Akasolo akali omuddo nga tekalina musaayi. Enkumbi. Enkumbi obona lusatu. Buweerezaako bannabulemezi bannange. Ate ekyo nga era kubadde kulowooza. Mulaba ebikoco bwe byaleeteranga abaana okulowooza ku sipiidi. Aya tuliwo. Wampa ssebo. Nampijja koyikoyi bwe twagambanga. Lya ssebo. Serengeta wammanga awo osanga abakyala abaweesa abaana. Sebo oyo kasooli. Oyo kasooli. Obonero busatu. Neyanze ngesebo. Wewaawo. Netujja. Ewa Nakate Anet Munnabulemezi. Nakate. Yes, sebo. Janet Museveni yabeerako minisita akulira ekitundu ekimu ekya Uganda. Yes, sebo. Kyali kitundu ki? Sebo, kyali kitundu kya Ruhama, sebo. Kati nno okupapa nga gw'olina ky'olowooza ndi kye tubuuza naye nga ffe si kye tubuuza kiri kusuula mu buzibu. Ngambye Janet Museveni yaliko minisita akulira ekitundu ekimu, sigambye nti yaliko MP. Yaliko minisita ng'akulira ekitundu ekimu ekya Uganda, kyali kitundu ki? Yali akulira ekitundu ekya Uganda ekya Northern Uganda, ssebo. Omulonda. Mulonda, ssebo. Mm-hmm. Yali minisita we Karamoja. Minisita we Karamoja, akabonero kalamba. Neyanzege, ssebo. Wewaawo. Otyo, netujja ewa. Nampijja Edith Nsandabula. Nampijja Edith. Wampa Katikkiro w'Engule. Mu byafaayo bya Buganda. Yes, sebo. Mu byafaayo bya Uganda. Yes, sebo. Tuli ffenna. Ye Katikkiro w'Engule. Abakyala bali babiri abakoonodde ku bumyuka bw'omukulembeze w'eggwanga. Yes, sebo. Eyasookera ddala obukoonola yali Dr. Specioza Wandera Kazibwe. Yes, sebo. Yes, sebo. Yasookera ddala obukoonola yali Dr. Specioza Wandera Kazibwe. Specioza Wandera Kazibwe okubeera Vice President wa Museveni bwava kwani okugenda ku Specioza? Bwava ku omugenzi Samson Kiseka. Omugenzi Samson Mululu Mubi Kiseka. Neyanze egesebo. Kaweleza akabagizi wabweru. Abawagizi wabweru. Aya, kojja tuli. Eh? Eh?
Esota. Esota. Esota wonna lirumbe. Esota litema mukontanyi lyegendereze terikubojja bwe likubojja terivumulwa terivumulwa lyegendereze enjuba y'ensiko kyekye sebe enjuba y'ensiko kyekimuli kyejjirikiti oyise waawo tugende wano yese ogenda kumbuulira ebimuli by'empindi biyitibwa bitya biyitibwa amakundi nawe oyise neyanze egesebo nkakuweereza Reverend Father Dr. Godfrey Mbowa bwana mukulu St. Augustine Catholic Parish omuntu junazaako buza tugende yesebo tugenda waani ewanakate Annette Munabulemezi okutema ekikasa kisoko naye kitegeeza ki sebo kitegeeza okukankana obubonero busatu bweyanza nnyo sebo tugende wano wuliriza wampa omuntu juwengule kumuntu ekisoko ekiyitibwa okutema enkiya kiba kitegeeza ki sebo omuntu juwengule ekisoko ekyo kitegeeza okumwa omuntu ekyenyi naye ng'ensondoozi kyamya obubonero busatu neyanze egesebo zaayo omuzindaalo yesebo ebbeere lyataaba abasawo ab'ekinnansi baliyita batya sebo baliyita kiranga obubonero busatu bweyanza nnyo sebo mbuweerezaako Bannabulemezi kwata omuzindaalo yesebo kyayiseeko wano mu lulimi lw'abasawo b'ekinnansi aba agamba ki ekyo kyayiseeko wano mu lulimi lw'abasawo b'ekinnansi aba agamba kiki ekyo sebo aba agamba musota weba tokimazeeyo sigenda kuwa kabonero aba ategeeza ekigenda busa obadde ki nkugambye kimale eyo aba ategeeza omusotta nenkugamba malayo mutujju w'engule musotta bagenda obadde ki kati kankutereereze aba agamba musota ki kubanga olitawulanise mukono kulonda aba ategeeza omusota guno gwakirumira mpuyi bbiri mulonde kwata omuzindaalo mulonde sebo kyembadde ngenda okwogera kyayogedde kati sigenda kuwa aba ategeeza Namagwe sigenda kuwa kabonero kyayiseeko wano abasawo ab'ekinnansi baba boogera ku musota ogw'enswera weebali kusomesa sebo simazeeyo kojja omazeeyo ogenza okumanya nessota lirumbe essota lirumbe lirumbe ogusembayo essota litema mukontanyi lyegendereze terikubojja bwe likubojja terivumulwa otyo Nakate wanji sebo mu bulombolombo bwa Buganda yesebo toyitira musajja yenna mu lubiri nti mwami kigudde lwaki kubanga sebo mu lubiri mubaamu omusajja omu nga ye Kabaka essota n'olisomoka neyanzanyo sebo ne tujja ewa Nampijja wampa Katikkiro w'engule mu bulombolombo obwe bumu obwa Buganda mu lubiri timuvugirwa gaali yesebo lwaki kwewala okuyisa olugaayu mu Kabaka naawe n'olisomoka neyanze egesebo naawe n'olisomoka uzeko buzza kakongola ziga kubanga akadde katutwala 49
Kwatepe. Fondai. Binebibuzo, kakongole ziga. Tetuku subira kubimanya bidibina. Na yebo takochimu, gobubone no kumina bubili obwefu nila. Kakongole ziga. Kakongola ziga. Tuongeleo Kampala Paramedico. Kampala Paramedico. Kakongola ziga nga gwe tutukuletera. Kampala Paramedico. Muulirize. Yes sir. Omuntu awayiriza banji muffe tuba tumutegeera. Naye ate omuntu ajabiikiriza yaba akola ki? Omuntu awayiriza ffenna tumutegeera banji. Naye ate omuntu ajabiikiriza yaba afaanana atya? N'omutujju n'ababuuza oluvannyuma n'olondawo ky'oddamu. Wuliriza kino. Omunya omuto guyitibwa gutya? Kale abato bo banyumye. Abato banyumizeewo. Bano bamaliriza. Bo bamaliriza tubajewo. Tubajewo. Nakate Aneti. Omuntu ajabikiriza ye muntu ayogera nga papa. Uzze mu kyanje. Echa Mr. Echa Mami Jeje. Data one. Ye muntu ayogera nga papa. Now you get it chicho. Nange shemba denze mu muntu juwe. Soma. Soma chicho. Omuntu ajabikiriza. Ye muntu ayogera nga atabikiriza nnimi. Data. Omuntu ajabikiriza omuntu ayogera nga atabikiriza ennimi. Omuntu ajabikiriza ye muntu ayogera nga papa. Mwenna kiganye. Omuntu ajabikiriza ye muntu eyeyingiza mu mboozi y'abalala. Ye muntu eyeyingiza oba oluusi n'agisavuwaza. Abato bagende. 36 ne kamukamu otyo kubakulu kubakulu Kasozi Peter ye yabadde omunyumya w'olunaku ate kubato seninde naja yabadde omunyumya ate olwaleero ogenda kuba lutya? Basoo ne bannyabo amannya nze tebusweke payas ng'emboozi yange eri eti bannange obuto kibi okwessa ku bintu by'otasobola. Eyo mukyala ewaffe waaliyo omwana n'alinnya omuti omunene oguliko emiyembe egyengedde n'atandika okuliira eyo emiyembe ng'atudde ku katabi akakalu. Naavaayo waggulu ku muti n'agwa n'awunga n'adduka n'agenda mu nnimiro y'abazadde baabwe n'amala n'akomawo ne yeebaka mu nnyumba. Mboozi yange komya. Niwe mwentu tusobola okukwata ettaayi tebuusweke. N'agwa n'awunga awo n'adduka ate. Kale ne tugenda omuto. Amannya agange nze Sengonzi Alvin ng'emboozi yange eri bw'eti. Obuto buno buleeta ebiwundu. Ebiseera ebyo nga nkyali muto naloota ekirooto nga nyambadde ebibookisi mbuuka mu bbanga. Nze nakitwalanga ekyaddala era we nazuukuka tunoonya ebibookisi ndiramu mikwano gyange mbagamba naloosa ekirooto nga mbuuka mu bbanga. Tebakitwalanga kikulu nange nga nkola ebibookisi era ntandika kubuuka mu bbanga nga we naloose ne kate ennume y'ekigo. Kale abakulu banyumye ne tujja ku mukulu ani wona munyumye olunaku olwaleero nawe uwulirize emboozi ekuwoomere n'oluvannyuma olondeko oba akunyumidde ono ye munyumye w'olunaku olwaleero mukulu omunyumya w'olunaku ng'akutuusibwako SMG Modern Plumbers bano nga basimenzizi nze Nakate Anet emboozi yange genda bweti omulundi oguweddewe nali nzijano ku Radio Simba
ngona tele tukao mulago emoto kazo nazo naza imidira ne pichi nga basirikale bebaziimiriza kati abasajja boda nga bachanyume abagenda okula emoto kaza president ziitao nenge mabega wajira coach akamotoka akasemayo nga kaliko kakabuyonjo ko msajja boda obedda katonda we Uganda ya agenda okuyitao koli omulala yabadde ayitao koli omulala n'agamba neze naku zino bakatonda le naku zino banyumiro babali abiki ebyo bibatuusa n'okutambula ne kabuyonjo ku konvoyi zaabwe. Aha. Basebo ne banyabo amanya nampijja Edithi nsandabula omunyumya w'olunaku emboozi yange ekwata ku babbi ababiri abaali ab'omukwano ennyo naye nga buli omu teyeesiga munne kaakati ku kyalo kwaliko omukolo ne bagenda ekiro ku ntujjo kaakati we baasala ente bo nga beeteesa nga babbako ki ekisambi nga batwala ew'omubbi omu bagende bagabane kaakati we baamala okugabana ne bakalirira ennyama kati omu n'amugamba owaayi toogende wwo ko ye aa nsaasira kansuleko leero waneeno kubanga obudde bukoze eki bugenze n'amugamba gwe togenda kubba nnyama yange aa gende ewwo ko ye sigenda kusobola sigenda jibba ne beebaka kati ye we yeebaka nnyinimu ennyama yagisiba waggulu neyeebaka kya bugazi ng'atunuulidde ennyama ye kaakati era ng'otulo we tutamanya alirira nnyina otulo era twamala ne tumubba yagenda okudda engulu nga munne ennyama yagibbye ne we yayita teyamanyaawo yeyemboozi yange olubogola simba kale Nakate Anet mutameggebwa munnabulemeezi ku bubonero 75 jukiro 6 bukyajja afunye ku bubonero 42 endukusa yetebuusweke payasi Trust Academy ku bubonero 25 efunyeko 12 omugatte bubonero 5-4 nampijja Edithi nsandabula ku bubonero 75 oyo nno mu Nabugerere afunye obubonero 5-8 endukusa ye yanyange Sengons Alvin Sitembeka efunye obubonero 15-25 ne bafuna omugatte gwa bubonero 73 omukaaga bujja.